tulina okusomozebwa nti ku lwaleero abatamanyi be basinga okusaanikira abamanyi. Abamanyi ne bagamba sigenda kuleekaana ne basirika. Ensonga yali yemu kuwandiisa amasimu, abane babagala temuwandiisa masimu, temukola ki, temukola ki. Ensonga ya Endagamuntu, National ID, buli omu okubanga alina Endagamuntu yenejja, ebyayogerwa nebyogerwa. Wakuba ekyasinga okunkwasa ennaku nti abasinga okuvumiriranga enteekateeka eno, ate bo baalinanga ezaabwe, baalinanga n'enteekateeka nga n'obusimu bw'abakulu mu NIRA babuyina, nga wadde mba okubanaga nti mbadde njagala kujja nkola appointment nfune Endagamuntu, naye ng'abantu mutwala amaze okubawuddisa. Kati be tulaba mu layini ku lwaliro abanoonya Endagamuntu, omubuuza lwaki tewagifuna luli nti baŋŋamba byali byakiyaye. Mawanga ag'enjawulo ge twegomba. Oyinza okugira banga ey'obulabe gy'oli. Abantu bangi bagamba nnyo nti kaakati bwe tuwaayo Endagamuntu zaffe bagenda tulondoola, atali muzzi wa musango lwaki ekyokulondoola. Enoyo agenda okubba bw'anaabanga alina Endagamuntu bajja kwanguwa omulondoola. Nzikiriza, Endagamuntu yafuuka kitundu ku bulamu. Si kyangu kikati kya kufuna sente mu bank nga tolina National ID. Tokyasobola kutransferinga land title, tokyasobola kukyusa mmotoka yo nga tolina National ID. Okufuna passport weetaga National ID. Ebintu bingi bitambulira ku kibayita Endagamuntu. Tukkiriza nti kati kyekimu ku byetaago munnayuganda omujjuvu by'alina okuba nabyo. Buli munnayuganda kikukakatako okuba ne National ID. Kyokka mu kaseera nga tuzeetaaga n'okusoomoozebwa kungi. Bantu bangi babadde bagende kololo ne basimba ennyiriri okumala olunaku lulamba, abakoleddwako ne bakolwako, ebiganyi ne bigaana. Mu kaseera ke kamu twadde tukyali ku ebyo, ne tuwulira nti ate kaakati bagenda kwongeza okuva ku 25 okudda ku 25. Obutuufu n'obukyamu bwabyo bwe twagala okumanya olunaku olwaleero. N'omukyala Rosemary Kisembo yakulira ekitongole kya NIRA mu butongole gwe ngenda okwogera nayo olunaku olwaleero. Yatuddemu ebibuuzo eby'enjawulo, nzikiriza bannayuganda bye balina ku Endagamuntu gye tukkiriza nti kati kitundu ku bulamu bwa buli munnayuganda agyetaaga. Nkwaniriza ku BBS Telefine yaffe, sooka obuuze ku munnayuganda akulaba n'akuwuliza. Mwayongeza oba mwagala kwongeza 25 tegikyamala? Mukyala Kisembo, buuza munnayuganda akulaba. Awangaale Ssaabasajja. Awangaale. Empologoma ya Buganda. Nebaza BBS Telefine okunjaniza mu butongole okwogera n'omunnayuganda okumukakasa ebituufu n'ebitali bituufu. N'ebitali bituufu. Ebyambu. Okay. N'ebituufu. Yes. N'ebiri mu mateeka kubanga ebyaffe bisinga biwandiikiddwa mu ki? Mu tteeka. Tutandikire wa. Njagala kusooka kukwebaza ne ttiimu yonna gye mukola nayo. Nzikiriza nti mwanguyiza ku bulamu bwa bannayuganda. Nze omu ku bantu abatakkiririza omuntu akira ku makinaga nti omuntu okuba n'Endagamuntu oba omuntu okumulondoola kikyamu. Kesi yali yemu ndowooza ne mu kuwanika kamera nga bagenda tulondoola naye bwe zaatukwatiranga ku bantu abazizza emisango minaga ezituyamba. Ne ku Endagamuntu mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ndowooza nzikiriza nti okuva enteekateeka eno lwe yajja, bingi ebikoleddwa era bingi oboolyawo bye tugenda tutunuulira ebikyaganye nga muga nti bantu twandibadde waggulu naye tukyalina okusoomoozebwa. Nange nyinabye nga nti kino singa kikolebwa bwe kityo kyandibadde kirungi naye nga oboolyawo tekinnatuukibwako. Njagala tutandikire ku oboolyawo bukyanga tutandika achievements ezimu ekitongole kya NIRA bye kituuseeko mu kuwandiisa bannayuganda okufuna Endagamuntu. Mwoga nti tetwasuubira kutuuka wano tutuuseewo wadde nga nze nyina complications ez'enjawulo oboolyawo zendaba z'ogenda otuddamu. Naye tusookere ku buwanguzi obutuukiddwako ekitongole kya NIRA. Bukyanga mutandikibwawo ne mujja ne mutandika otuwa Endagamuntu. Nambe mwani ye president? Nedda tetugamba namba bwe tutyo era etteeka terinzikiriza na kugamba namba ye. Namba yesaagala tetusikirizibwa kujogera naye ekitongole kya NIRA kyateekebwawo mu 2015. Engeri gye ndi ku poliisi y'Oluganda bwe mpulira nga ngenda kuseerera nja kutabulatabula. Kati mu 2015 kyatandika 2014-15 n'okwewandisa okw'ekikungu. Nebawandisa nebagaba Endagamuntu miliyoni 15
15.8 umwako gogo agamba waliwo aba kusula yo gwanagamba nti sigenda yeyo baina che banonyako echo chiri chali chintu cha manyi nyo kati wetuli twaka kube bifanani abantu milioni ya 3 okufuna Endagamuntu kuba kube bifanani naye twakagaba nini 25.6 Mucha Rosemary, bana Uganda obukadde abiri mu butaano emitwalo nkaga baina Endagamuntu. Ye. Baina nini? Kubanga eteeka ligamba. Omuntu okufunda Endagamuntu aina okuba aina emyaka 16 n'okusobamu. So si nti buli aina nini aina Endagamuntu. So muntu chaina okufuna nini myaka emekaje okufuna Endagamuntu 16 years and above. And above. 16 years and above miaka 16 no kusukamu so nibwe nkubuza nti wali wa ina register ngeyo mu Kampala oyinzo munonya nakubula so ekitongole kya NIRA kina register esinga ugwanga lino changu nyo okumanya nti gundi ye gundi ne gundi echo kirese wochi register ya fiyanja uletia ku register endala ezikwatiddwako mu Uganda. Register yaffe eina kye tuyita biographic information, amanya, sengendo lugonvu, emyaka, nazalibwa mwaka guno, emyaka egyaleese ebizibu, ne nva mu kitundu kino, ekika, ndi bwenti, jajja yebase gundi. Naye, in addition to that, twayongerako biometric information lwachi eyo information je twayongerako yekwaula ku bantu bonna mu Uganda basentongo lugonvu banji na yono sentongo lugonvu katonda gwe yakeda latunda wanjawulo era wachirubirirwa era kati kine chinku muche che chimwaula ku basentongo lugonvu bonna so echo che chaula register yaffe chovola ba nti ekozeseddwa nnyo mu mabanka n'ebitongole ebirala lwaki kubanga oli asobola okwawula nti nkola business nono sinoli echo mu butono bwakyo ngwa bw'okiwulira ki it makes Uganda's market environment okukolera mu financial transactions better ngato ina kwerarikirira nti lera ajja kujanga muwanvu echa enchajenga mumpi oba munene nga enchajenga mutono omanya nti ono gwenakolaganye na ye yono kati nini tujigabire eyo ku obo yo uniqueness mu Uganda tewali bantu babiri nga baina nini emu buli omu alineni mutemusanze mubano nti kubanga mbira banyo byunkumu byafa abantu fa bakulide mu byalerye busubi kya maganda abalimi bagenda okusamu ekinkumu nga tekikyakola enjola za simuka era nababo tubalina ne tukuba face yo kubanga tewali ali ku nsinga taina face okay tewali muntu nga atambula nenga kiwudu nga kiwududu uli mwaina ki face na ye mu kwandisa okujja mwaka ogujja guno tugenda kwongerako ebintu okuwandisa mu kaseera kano muwandisa still yes kituufu ngenda kutuukako naye kati kanyongere mu just kankwogereko briefly tugenda kwongeramu eriiso mu maaso ye waliwo akantu kabaita iris okay nako kaina pattern nga ekinkumu haba na Uganda bagenda kwogera obamanyi nange bigambo tebita na yenga tuina bakagezi munyo omulumi gwo tuweereddwa kwe kuba nnyonnyola nakudde ku kinkumu muli seri muli mu pattern nga nayo yanjawulo tumusobola kuba bantu babiri nga mujirina ne bamba mufanagana mutyanga ne wangaba muli balongo Never mwina pattern eyo iris pattern. Na ye ere ekyawula bonna bagiyita DNA. Naye tugenda kujongera ku ki? Ku register. So
in addition ku sirina chinkumu eriso inzo kubanga ina naye era wayinzo kubanga wali wo muntu ngataina chinkumu ngataina nachi na liso ngaina at least amaso mafu chinkumu kyasi mu kataina mikono bagenda ku DNA ndaga butonde fena ndaga butonde temugenda kuleta obuzibu bate butya nguza butya mu family kubanga utuchimanyi family ebitundu anaku buli 10 osangamu umwana atali wawaka echo fe si police tetuli police wa family temugenda kufurumia bintu bino bakere echafe kwe kugamba mwami sento ngolugonvu munna Uganda eranga bwabanga family eliyo mu Uganda it is okay fe feche chukuru ndi muchi is a citizen of Uganda. Okay. Kati tunula mu kintu kino nti abantu obukadde abiri mu butaano ne mitwalo nkaaga so far baina national identification numbers already ekitegeeza nti bali eligible to get their national IDs okuzifuna ate mugamba nti mugenda kuleta enkola empya tugenda kuwalirizibwa okukomawo okukyusa ebyaffe oba ninda negwako kakati chintu cha mirundi ebiri iraka echo kanji katire wali wa abantu basifunanga ko ndagamuntu abo bali milioni 17 abatafunanga sifunanga ko munira tugamba situnanga ko mu kamera ya NIRA sijimanyi siteka ko shiku mu bintu bya NIRA abo bo tujaba wandisa upya abatafunanga sifunanga ko sirina ndagamuntu ngabuli bwe twakole chikungwe chaliwo luli mobile 15 tugenda kuddamu naye kuluno tuli kuwa sifunanga ko chi ndagamuntu erawo njagala kugamba tolutumira mwana tiweibala jangu tukuwandise byonna bwe banga bigenze nga bwe tubiplaninze twagala kutandika ekyo session mu January 2023 okay omwaka guno nga gutandika nga gutandika ebulayo emyezi nga musanvu munaana ne waliwo banunine naga muntu kubanga jukira mu 2015 bagaba 15 million ezo zikola ki zigenda kugwako mu 2024-25 katete kali gamba nti emyezi ebiri nga kadi tennagwako o applyinga okufunendala tulinda kadi kugwako kakati abo nini yo eja kusigala nga yechi yemu nini yo tegenda kola chi kuchuka na ye ekigenda okukyuka yekadi kati wanere kibuzo kino we kijira madam kisembo nti already mwafuna documents zange details zange zinkwatako mwina buli kimu nini tegenda kukyuka emyaka 10 bwegigwako njulia nyo bannabya ufuzi nga bakyogera nti kati kibagalo tugamba emyaka 10 bwegigwako olombasi kyali mu na Uganda lwaki temujikola ngeri open netu esonga ziri sato rush te tujikola ngeri open omwami omubalagavu ono sento ngolugunvu yakuba ekifaananyi 10 years ago ate abala tubakubira kati mudwali nga bakazaalibwa siyo omugwe tugenda okulaba mu 2023 akuze afunye embugubugu aliyawo muntu mulala so kubanga endaga muntu ekoze kusebwa mu identification nkolagana nani omuntu ono yono aha tetwagala bakamenti si yono nono baby ekyo kye kisooka ID najifuna sina garubindi amaso tegana fa amaso gafu akati olaba kati ne bwentu nula kuje mwangu kubanje egana ero oli bwaganti otunula obyo linga akapana nyike endaga muntu aba kuvumi waliwo basire kweli ne basire kesi bachi te kubalekane balete obufanani bwao eri tufu ne bakubendaga muntu nge sire yinga kakati eyoku ekyokubi kadi ekyo bajita polycarbonate material ekyo sobola kukivunula
Ne wenaba nze mu lesoni z'Oluganda nja kiyiga. Kakati polycarbonate material eina security features. Era bonoddamu okumpita. Nja kujja ne torches ne zikuba mu sente. Yes. Naye obwo okwata torches ezikuba mu sente n'okuba ku mukadi yo eyaddala. Ojja kulaba holographic nga kati bw'otuna kusente n'ogamba kino kizike mulimu ekizike nkiraba ng'ogikwatidde kuki kutaala kaakati ne polycarbonate material oyo aina otochi einamu security features eziraga abantu nti eno NIRA yajigaba oba NASA kaakati ezo after 10 years of use they deteriorate. Bigenda bisanguka. Bigenda bisanguka ko. Nga sente jokozeseze nyuna akapapula ka sente ako sikagala. Kakadi. Kakadi. Akotokampa. Tokampa. Kati Endagamuntu yafenga emyaka 10 jikozechi jiweze. Echo kusatu. Waliwo abannaffe. Abava mu bulamu bw'ensi. Kakati eyo opportunity jitufuna ku ennaku ngezo kwe kwawula ne batugamba nti kale ono yali aina Endagamuntu ye yino naye bambi yava mu ki mu bulamu bw'ensi bintu bisatu njagala tunulire ku challenges temufunye ekyogeddeko ng'olinga in fact ajajendi ekya ebicupuli kubanga mu Uganda ojja kwekanga nga documents nyingi ntono nya abaana bano ze batasobola kucupula temufunyemu bicupuli bya national IDs sisobola kugamba nti tetufunye bicupuli naye sikirabanga tuwengenda okwogera tokirabanga nga nti ekicupuli kya ID oli kya present nze nafuna service kubanga waliwo abazikubisaamu okulema okubuza eri just natereka entuufu awaka tagezaako oyayokezaamu tayagala kutagezaako kufojinga naye tayagala kujivuza oyo aliokezaamu ekitiibwa nga sitizini wa Uganda naye waliwo olinga yagenda nga agezaako uyu mutuufu sijira banga okay tunulire ogambye nti 2023 January tugenda kuddamu okuwandisa buto saagala kukozesa kigambo kya kuddamu njagala kuwawula ataina Endagamuntu tugenda kuwandisa oyo abeera kuwandisa buto okay mu ngeri y'ekikungu kubanga ne kati osobola okwewandisa osobola okugenda mu ofiisi zaffe mu district ne wewandisa njawulo kino okwewandisa kati n'okukwa okutwogerako kworo tujja kwereeta gy'oli ngabwe kyali mu ngabwe kyali buli tutuule ku parish muberawo abana baleeta obukyayi obunywera obu tunywa obukyayi naye nga bwe tukola naye era tugenda kuzza bujja kadi ezikwako so waliwo ebintu eby'emirundi ebiri waliwo okuwandisa abatawandiikibwangako ate waliwo n'okuzza bujja ezigwako eyo 2015 tutandika 2023 okay tutandika because kadi ezisoka zigwako 2024 ate teka ligamba emyezi ebiri nga kadi teka tenaba kugwako mujize ki bujja okay so tugenda 2023 tutandike August okuzza bujja neera nokuwa omukisa ate wandisangako tamanyi tatunulanga mu kakamera kamwe ekinku mutaba kimanyi mu government kati ekirungi kyekyo ekiseera ekyo tugenda kuba tufunye system empya tugenda n'okwongeramu amaanyi okuwandisiza abaana mu ddwaliro olese ekibuuzo kya linda mukati awo wenyini kankyebuulize kiki kye muvaako kubanga nsuubira okuba nti bingi byandyanguye ng'abakulu bwe baatandika birth certificates okubanga omwana bamuwandisiza mu ddwaliro lwaki temutandika enkola eyo kubanga omwana bw'azaalibwa kubanga omuntu afuuka munnayuganda even by birth aba afuuse munnayuganda kasita maama wo constitution yaffe egamba
mama wo oba tata wo oba jajjawo abanga muna Uganda abanga muna Uganda so tata ne mama bayinza okubanga sina bana Uganda naye bayina jajjomu kubana bobera nabo muna Uganda nga muna Uganda obera muna Uganda kati lwaki temuwandisiza maruwaliro mwana olumukuba pa mulago bawa kakati ngaba muwandisa ekintu kino we kyatandikira mu 2014 twali tetwagala kukwasaganya bingi kubanga waliwo abantu abali bagala okwewandisa nga twali tugenda mu elections za 2016 so eyo nebera ne tugamba katutandike n'abakulu kubanga abana abaana batuwebe neetagira endagamuntu ng'emyaka gikoze eki giiseewo naye kati tukuza okutuuka ekiseera nga tugenda kukisaako essira tugenda na kuki omuzungu akiyita strengthen okulaba nti kino ekintu kya sirina nini sirina ndagamuntu oluyimba olwo twagala kufunayo oluyimba olujja Tugenda kitandika nache kitandika mu twakitandika dda ekya marwaliro era mu Kampala muno kisenyi wa waliwo amarwaliro agawera gwetu deployings kiki ekitukutte mu katono technology gwetwafuna emyaka kumi emabega yaliko oba sagala kujita kale it was egeze kulevako twali kuonkola nkadde nkola nkadde kaka era wali wababuza nti banange fe tugenda online tufuna passport ya tefe rwashite tugenda online tufune ndagamuntu kakati technology yatandika at that time online yaliko naye sijet wa londa at that time mu 2014 lwachi because 76% of Uganda's population eri mu byalo okitegeera ne tugamba te okukwata okugamba nti genda online at that time naye kati abantu bagenze bakola ki nabo mu byalo internet ya penetrating abana abato bayina obusimu bwabwe UPE somesezza abantu basobola kufuna national ID ku simu yes era part of those technologies zetujja nazo mu 2023 application yesoko jajikolera online olwa kusimu kati naye chinku mujote tugenda chirekera buli omu erojja kujja tukutwale chinku mujote kubanga ekawinzo kubanga tonina chuma wa DJ ku simu tukubeliye iso ate tukufune kone DNA kubanga bibyo noyinza okuba obirini naye cha swab ya DNA nokuja analyzinga oyinza kubanga ebito birina webalinya webalira data cha no muchala Rosemary Kisembo akulira ekitongole kya NIRA ekigaba endagamuntu nokuwandisa bana Uganda njya kukiriza nti endagamuntu zetaga era omuntu agamba nti wetaga endagamuntu sigwa ine ekikya mu okumukiririza mu yeya ine ekikya mu kumatiza bwati endagamuntu kyafuuka kitundu kubula mutugenda kumula mukatini waje akugamba nti wetaga ndagamuntu takwagaliza sente takwagaliza bank account takwagaliza taka takwagaliza ebintu byo ebyenseno ebikuweddwa your rights in this nation yes okay achogedde bulungi abaddamu okwewandiisa okufuna endagamuntu okuli ni owinga nabo aba tafunangako bali mu over 15 million bana Uganda abatafunanga ndagamuntu time is coming abatwala n'eriiso lyo tugenda kukoma otunulire n'okusomozebwa okwenjawulo nyina ebibuuzo bingi omulina okwebuuza nti ani awo abanaigeria bana abali ebweru abatunda enjaga ID za bana Uganda ne passport za Uganda katukomewa kale